Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Yes, all right. Nyongero kwebaza gwo mulunje ekumide ku Trendy TV East Africa, the number one online TV. Ekutusa ko buli update yonna yoneba yakagwawo iranga ku mulundi guno. Amawulire getukuletedde ganaku wewawo abambali nzogafuna mwesanyu ku luddo olumu nga agakagwawo kati galaga nti omusirikale amenye dw’ensingo era ng’omulambo gwe bagusanze gulengejja ku muti era nga bino bibaddewo ku kyalo Banda e Nakawa. So nga sina kutusaako mawulire gano mbujjuvu, nyongera okusaba nti gwe atannaba kusubscribinga kona mukadaako osobole okuba ng'ofuna notification ya buli update yonna gye tuba tukutuusaako. Kakati nno ku mulundi guno amawulire ge tukuleetedde, Ekyekaango kibuutikidde abatuuze ku kyalo Banda e Nakawa nga wano n'omulambo gw’omusirikale gwe gusangiddwa nga gulengejja ku muti ku ssaawa ng'emu ey’okumakya okumpi n'ekisaawe ky’essomero erimu erimanyikiddwa nga St. Paul Primary School e Banda. Omusirikale ono amanyikiddwa nga James Ochan ava mu kitongole ky'amazzi n'obutonde bw'ensi era kati ng'azze mbuyaga ezikunta wewaawo ku mulundi guno. Poliisi okuva Jinja Road ng'ekulembeddwamu Robert Katulamu esobodde okwekebejja ekifo, wabula ekiteeberezza nti omusirikale waabwe yattiddwa nga bamunyodde ensingo oluvannyuma ne bamuwanika waggulu ku muti okulaga nti yeetuze bwetuze. Era poliisi esobodde okuleeta embwa okwekebejja ekifo, wabula eremeddwa okuzuula ekintu kyonna olw’abatuuze okusaanyaawo obujulizi nga basimbiridde ekifo. Katulamu agamba nti okusinziira ku sayizi y’omusirikale ssaako n’omuguwa ogumusangiddwamu, tewali kubuusabuusa kwonna yattiddwa buttibwa. Kitegeeza nti yamenyeddwa bumenyebwa nsingo then n’asibibwa ku muti bakikole nga ye eyesse. Abatuuze nga bakulembeddwamu Christine Baguma bagamba nti ebiriwo biraga nti omusirikale yattiddwa mu kifo kirala, ate omubaka omulonde ow’e Nakawa East Ronald bali mwezo Nsubuga awanjagidde ebitongole ebikuuma ddembe okwongera amaanyi mu kulawuna obudde obw’ekiro okusobola okulwanyisa ebikolwa eby’ettemu. Ate amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n’emirirwano Luke Owoyesigile agambye nti omulambo gutwaliddwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago okwekebejjebwa nga poliisi bwe yeyongera okunoonya ki ekituufu ekyaviiriddeko omuntu ono okuttibwa oba kituufu bamusebusi oba yesse. Kakati nno tukyakuleetera amawulire amalala mangi nnyo era tukyagoberera n'ensonga eno tukutuuseeko byonna ebinaaba bivudde mu kunoonyereza kwa poliisi. Wekumire ku Trendy TV East Africa osobole okuba ng'ofuna buli update yonna era teweerabira okunyiga mu kadaako obeere nga notification zikutuukako eza buli update yonna gye tuba tukuteereddeyo. Webale nnyo, webale. Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV.